abantu boogera nga bakute n'emizindaalo nga benzi. Eryo nalyo zambi. Muleke kumanya nti ezambi lirimu lyokka lya kiki nga olaba muganda waffe Sheikh Aluma we yalifa, naye lwakuba teyagambye nti kigambo kya nabbi, yagambye nti y'okusala ekirevu alidde ki ye bwali okulya embizzi kaleko. Kigambo ekyo kinene. Kusanga omuntu nga mubuze ng'ali eyo mu kunywa mwenge, mu kulya mbizzi, alabira ddala ng'ali seefu. Naye teyagambye nti kigambo kya nabbi, yagambye endaba ye, si ndaba ya busiraamu eyo. Naye oli otya embizzi Allah gye yaharamisa mu Kulaani, noga nti kaleko. Kusala ekirevu zambi basiraamu. Ye tosobola bikola ki? Kubigeraageranya n'ambizzi. Olaba n'abagirya bagitya. Abagirya bennyini bagikola ki? Bagyewaza na kano kantu mwe abasiraamu. Naye nga gw'ogamba nti asaze ekirevu alidde embizzi kaleko. Tusowa almukarana, okugeraageranya ebyo ebibiri tebirina ebyo bigeraageranyizibwa. Embizzi n'ekiki ekirevu nabbi yatugamba tukirekeko ku basajja. Afuluha, muleke ekirevu. Wakasu shawari mukendeza amaki masulubu. Nabbi n'atugamba nti khalifu lyahudu wannasara, mwawukane ku bayudaaya n'abanaswara, mulekeko ekirevu. Ekyo hadisi ziri kiriya. Naye nabbi talina we yakola ki? Bwe yageraageranyiza kirevu naki? Naye yagambye ye kwe kulabako kwabadde kulabeke, si kwa buki, si kwa busiraamu. Nti obusiraamu bukola ki? Bwe butyo bwe bukola ki? Bwe bulaba. Tegerekisi.